mukutu gwa Ugandan lifestyle nze segawa mureshid kati ensonga z'omukwano munnange zikutta kati abantu kati beekola ebintu mu mukwano mu butuufu bula byaddalanga ate bitegeerekeka akati mu mbeera bwetyo nga tugenzeko saidi zeeyo ekayunga ekayunga eno ye wali omukyala ataweneka yaani nonno ye Alice Nakiyingi kati Alice Nakiyingi ono yalazeeko omusajja ekyalo kubanga kayunga bali mu kyalo ono amulazeeko ekyalo kyeki mu mbeera bwetyo ono ayina abakyala babiri kati okwo yagattako Nakiyingi n'amufuula ow'okusatu namugamba mukwano yantubeere wano eno tujja tukwasaganya ensonga zonna kati gye biggweeredde ng'omusajja omukazi ono amutaddeko obukwakkulizo obw'enjawulo amugamba amaka gano eno gateeka emmannya gange n'ebyobugagga bibira kubanga b'ofiira wano eno bajja bwe bayinza okunkyunya omusajja nono gwe bagamba ebyo w'ofiira na wano eno si nti mukadde ali awo aa akyali musajja ono bw'oyita abavubuka abakuliridde kiwulira kati mu mbeera bw'etyo n'amugaana n'okuddamu okugenda eri bakyala be abalala jjukira abantu banene ab'abakyala abangi seera ebimu bagaba ebiyumu namanya nti eno ngenda kubeera ennaku bweziti neno bwezi kati ono yamugamba eyo saagala kuddamu kulaba ng'olinyayo mu mbeera bw'atyo nga ne waaba akoze amagezi gonna gonna okupalapalanya agenda owannambeemu oba bbiri ono ateekawo embeera oluusi neyeekubya pressure bye n'ebirala era okusobola ba ng'amuziyiza obutagenda eri kati mu mbeera bw'etyo omusajja n'ayongera okyekengera n'agala lwaki omukazi ono anfunza bw'ati tabanga alina ekirala kyandowoleza ekikyamu kwe kukitegeera nti omukyala ono yajja ng'akozesa lukujjukujju okwagala okumutwalako ebibye ono yagala okumutwalako ebibye mu lukujjukujju era ky'ova olaba nti teyamukaluubiriza namu yamugabugambe atukkirize kati omwami gwe bakola bineno byonna ye John Kawololo kati John Kawololo alaajana agaba n'emunnyambe omukazi ssaawa zino eno yakutte kkubo n'agenda naye waagendedde abadde yapangisizza abantu okugezaako okutta bajja be abalala babiri mu mbeera bw'etyo n'abeera nga mu butuufu ensonga zimususeeko manya abaganda baalugera nti nno abasatu basattulula yalina ababiri nga laba tebamumala kati n'agattako owokusatu kati wuuyo ayagala musattula n'abantu be mu mbeera bw'etyo John Kawololo era alaaja n'agamba nti emyaka ebiri gye nakabeera nono omukyala siina kirungi n'ekimu kye mufunyeemu ne we baasazeo okugamba nti kati kangende enkole era ateekawo embeera eremesa oluusi n'akugalira mu nnyumba n'ebirala kati awo nga tuvuddewo bwe tugendako asaidize eyo eggaba eggaba eno waliyo omuwala wa yunivasite emyaka 23 ono nonno yasangiddwa mu nju n'omusajja omusajja gwe yasangiddwa naye si bbaawe wabula ono yabadde amwagalako bwagazi naye abasajja okumanya nga beekaza teyasobodde kubeera ng'amutwala mu looji yamututte mu maka ge waka omuwala ono ng'abeera mu bitundu by'eyo essoya enjegero yonna yona yonna yabaddewo mu bitundu by'eggaba kati amaka gono omwami olw'okuba gali ggaba yasazeewo n'akwata omukyala n'amuyingiza munda kati baliraanwa ne bagamba neffe tumanyi ono bba wa maama gundi ate ono gwaleese atali maama gundi lwaki akola bino byonna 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 mu mbeera bw'etyo ngera bw'omanya abantu abagala ebyonoonese n'abo abalumirirwa bannaabwe baasobodde okukubira omukyala maama jeni ono mu kumukubira ne bamugamba munnange oli eyo ku mulimu naye waka kyatabuse dda aleese akusingako leero gwayingizza mweru mutono n'akagoye ayambadde ka 70,000 omukazi yavudde mu katale n'asobola okulekawo byonna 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 bye yabadde akola n'atuuka ewaka nga biwala ttaka ng'ekimuleese ayagala amanye lwaki omusajja amujooga yatuuse n'akonkona
era tajenyo lwategedde nti kati mukyala we yali ku mulyango ono yasiriikiridde munda nga ali mu kwebuuza ki kyayinza okubeera nga zaako. Oluvannyuma lw'eddakiika 5-10 ono kaabugezi yasobodde okubeera nga jja n'agamba owaye kanzigulewo omukyala ono nsobole okubeera nga munnyonnyola. So alowooza okumunnyonnyola ebyo naye nga n'omukyala alina ekimuleese alina ekiruyi ku mutima agamba ate siko nja kufa n'omuntu. Kati ono olwagguddewo bw'ati omukyala ne yeesogga ennyumba era n'ayambalira omuwala ono. Olwamwambalidde kiikyo kya maama Jeni, kiikyo kya kampasa. So mu mbeera bw'etyo ne beekubagana oba ne beekuba era okakkana ng'omuwala yeemuludde adduse. Kati omusajja yagezezzaako okwagala okupalapalanya yeewozeeko n'ebirala n'ebirala naye ng'obujulizi obumulumika oba obumuluma weebuli. Bujulizi ki? Ono wakati mu kunyonyola omukyala ng'agezaako okumulimba kino na kino na kiri oli omuwala empale ye yeerabidde okujambala n'agirekawo awo. Kati annyonnyola byonna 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 omukazi abanga kakkanagamba kale kankuwulirize ate labo obujulizi obulawe buvaayo n'amubuuza byonna obyogedde nga bw'oŋŋambye mukwano gwo n'ebirala kati empale ya mukwano gwo yatandika ddi ogyeyambulira mu nnyumba yange. Wano nno omusajja ategedde nti kati takyalina kyakyayinza kunnyonnyola era kwe kufuluma n'agenda ebweru. Eno yasobodde okubeera nga yeekangabiriza kazi gwe tompa budde gw'omulimu gwakusingira buli kimu ne bekugamba muneekomawo keewaka emisana tube ku kitukula gwe toyagala kati labayo gwandeetedde okukola ensobi singa obadde w'oli eyo ensobi sandigikoze. So mu mbeera bw'etyo ye omukyala nga bw'akutta empale bw'agenda maaso n'okuba nga alaga abantu abagaba bannange nammwe mubeere abajulizi mundaba ndi mukyala munene mumpi eno empale entuuka eno empale entuuka era ng'akawale mu butuufu ke yabadde alaga abantu ke kaakatono akawale betugamba nti nno baakola wato oba baakola bu west era nga tekayinza kubeera nga ono omukyala ayambala mothers union kamutuuka. So mu mbeera bw'etyo ebyo ne bigenda mu maaso n'okubeera nga bigwayo mu bitundu byeyo naye mweyongere okwegendereza bannanga abasajja mulekeraawo akamanyiiro n'ejjoogo. Omukazi oba obulyanga kikusukkiriddeko yagala kukyusaako leka ate kumumanyiira na kuyita wandikomye ate sikokwata mu mukyalo oyo omutwale muloogi. Awo oyina oyinza otandikira okuwoza naye mu mbeera ng'omuntu omuleese n'awaka mulova kiregeeza amulimbye limbye nti omukazi waawo talina magezi nze simwagala jangu gwe njagala ebyaddala kale byebyo nze segamulishide.